Omukulu SSUUNA Ben. Waji muganda wange. Owechi nyanya nyanya. Kuliko yuko makutano. Onange tuwavudeo. Kuno ndi waji kubi, waji avuluza. Wentio. Ba, sabula. Nyono ona. Ipo nande kambi ono onye. Soko wabuze kaba kulaba. Balamusa koba nyo anyiba nge mwena. Abambele dewa abanyambi mumbele yange. Nga wendi. Sajia wa mwe. Nolue nsongeyo. Bakuli sayo mwena mwena abaze kumakutano mikwano jange. Bakulikireyo dala. Banange mwanda zobu wagizi. Narabio kulaini. Eye nyola buweti. Paka kukubelia wala. Nga mwena nge nabira banga mugundi. Mubusimanyi wa imbi. Nga mwena nge. Nange mkama antusiza wano. Hati nenzira muna mbeba liza dandi. Mweba liyedala. Banange chaba dechiti ibu. Narabio kusanyu. Nenda bokuwa gala. Nange nengamba we wao. Baganda bange bano manjaga debo ati mansanyu kide. Nange nemba kubendongo. Tuwabude waka sana kaka kumachia. Na kuteo kufana hiyo waka sana anga kaka. Hii kumachia bayaye nemba buza ndi bajanja. Wechito we nalanga we nchikozenti. Yee waka sana kaka. Wamaze sawa meka. Bili ezo kumachia. SSUUNA Ben oloza abantu baba denga bameka abaze mchivulu chyo baba de bangi nyo echenkani dawo bade basuka mtu alo gumune ekitundu bade mitwalo bade bayingire mitwalo ebiri okubanga nokubanga jaweze lwachi wazereti ku stage abayimbi babade kanatuse nenda ba nga abantu mulayini bangi gabulwendoza mu genda ku stage nga ndaba banata abayingira banagamba batya nenjira nga ngenda ninda lindako. Nebo programu yangi na ina jikola nga nina kuingira ku stage saa 2. Ninga buli bwentu nule bwelu nenge alaini nenga makati abana abantu banaba gamba ki. Munange nensala okugo kulinda lindako kwe kuyita ita kuba imbya ne baba abaye mje mjenga mumberera berera mu wano nga nange bwenkola ki nga bwe ninda ko baganda bange bwe naba malo kugwera munda. Yes nga bwentu bina chikoze. Mwako gwene na yogera ko nayo nonga ma teri muyimbi. Asobola kola chindu chokola. Kuyita abantu boyita. Jebali, abasobola okukikola. Naye si kyangu. Ojoba buzi. Nakyo si kyangu. Kubanga ate nze, nze nkola one man is show. Era nze abazze ne banyambako, tewali gwe baadde basuubira. Ti abayimbi bazze ne batuyimbirako. Naye kubonabona tewali gwe baadde basuubira. Gyera ne bawatalize, tewali gwe baali baadde babanja. Babanja omuntu ogu, SSUUNA Ben. So kati, nayogera bwentyo nkimanyi nti no gye bali abasobola okukikola naye si kyangu ng'oyimiridde bomboti bwa namunigina ngera bwenyiza okuvayo ne ngamba nti nno lijja okuvayo naakola ekintu ekyo ng'ayimiridde bwati obwa namunigina buno kintu kyanjawulo kirala wasomoza abekololo n'obagamba abadde gye bekololo mwewagawaga mweyita bannannyini Kampala mukole kino kyenkoze nayogera bwentyo kintu nakyogera nga nkijja ku ntobo ya mutima kubanga zetira nyo kubera ku interviews abaganda banga no balabanga gabitumye nyo Kampala gundi abana bali wetu mu Kampala Kampala yafe bakani yankayanire bana wasingo kayanira Kampala banji gomanyiko bameka boli tula ku TV nawo libalaba kakati nengombe Kampala yafe baba babuza ntino ate banabe binyanya abagende masake yo bachi ankalanya nabugawo kache navudde ngamba nti nvire dio dane likulugudole masaka jemba denkola zire dalen nansana mu Kampala bamanyire dala nti munnange nabe Kampala etwayita bajja ewaawo abantu bagamba SSUUNA toli muntu SSUUNA weraguza omala kugenda musaba abantu abo okujja ssebo siwe kiri nategeera butegeezi bantu kye baagala SSUUNA abantu bakuyita musambwa abantu bakuyita muzimu abantu abo okujja toli wa bulijjo. Babula kituufu nange wabaolwe ntule wakane ntya SSUUNA Ben. Mu bituufu nange wabaolwe ntule wakane mbulya nga njagala ntuleko ku radio mbulize SSUUNA Ben. Ne njagala ntuleko ku TV nange ndabe SSUUNA Ben. Kubanga kama zima matuufu nange mwela likira ebiti bisere ebimu. Ze nabadde ku makutano kukalina wakulu. Ne nnengera layini bweti ne ngamba. Nkoze ntyo okulaba ku SSUUNA Ben. Mutuufu naye nga mwegomba naye kama zima matuufu kali nti. Nategeera butegeezi baganda bange kye baagala. Nategeera abantu kye baagala kye baali basibwa okuva edda nga tebakibakoleranga. Nze nembazi yatone tuwera abasookedde ddala mu Uganda eno okukolera abantu kye baagala. SSUUNA Ben okozesa ki? Mu mbeera etya? Okufuna abantu abo. Ati wali, ugambye nti nayiga kye baagala
nemba kolera echo era bwe mbayita okukiba kolera bajja kubanga nze nkimanyi naye abantu abasinga mwagala okusibwa ku bantu ebintu bye batayagala aye ne mbayita bajje babirabe kale tebabyagala kali nze bye baagala byenkola era ne mbayita ne bajja bw'oba oyagala okubeera bw'oba oyagala okufuna ku bantu nga SSUUNA BEN bafuna kola bye baagala nze nkola bye baagala so si bantu bye baagala okuwulira SSUUNA lwaki wafeza abawagizi bo ntya taata wabalimbye mujemu wangule piki ngenda SSUUNA ebisulumuzo mu kisaawe anaafuna ekisulumuzo agenda kironda abaana balonda ebisulumuzo tugenda okuba mu piki nga tekola nga ekisulumuzo mu kyesigaliza lwaki muli bafere neyanze ekibuuzo ekyo kirungi nnyo nange kenyininyini abandabyeko ku siteegi awo nabadde mu mbeera yaabwe ennyamivu naye nga kampuni gye najjamu pikipiki eno yankwatirako okusobola okubeera nga pikipiki oga nasaka piki nagenda ne ngibasakira kati bwe nali njigyawo bakama bangaabwe ne baŋŋamba nti nno tetugenda kulekera buyinza bujjudde bwa pikipiki eno olw'ensonga tulina omuyimbi omu gwe twagabira piki n'agaana ogigaba n'agiwa bakyaliibe omuyindi n'aŋŋamba mukyannuma nnyo mu mutima so n'aŋŋamba bo bategeera batya nti yagiwa kyaliibe baamanya era babikola gye bali kati nze ate mu mutima nga nze mpuli anjagala piki yeene wangulu wa booda kuba ababooda bambeereddewo nnyo akati olunaku ne lutuuka nze ne bagamba nti nno muteekeewo empenda egenda okubeera nga epiki eno ewangula nebagamba tugenda kusuula ebisumuluzo kkumi kuba ebisumuluzo kkumi nga kuliko ekisumuluzo kitya kimu ekigenda okukola ki ekigenda okuba nga kiwangulwa ne ŋŋamba nti kale era ne bakeera ne basuula ebisumuluzo bo bennyininyini nga be bakirimu bakulu bange abo piki nagendayo ne bagimpa ne tugivuga ne ngitusa ku makutano kati ekisumuluzo ne bajja bo ne bakola ki ne bakisigaza bwe bakisigaza ne bakijjamu ne bagenda ebisumuluzo ne babisuula bwe babisuula ne tulinda basuula ebifu basuula ebisumuluzo byonna kkumi babisuula bwe bantegeeza kati tutuuka ku siteegi nkoola buli eyalonze ekisumuluzo bakyali bange nga bayingirawo nga bali mwenda kubulako omu nebagezaamu ng'ebisumuluzo tewali akola ki tewali kigira kiggulawo ne mpulira nga nennyamidde nnyo mu mutima ne ŋŋamba nti nno tewali bannange mulala yalonze ekisumuluzo nga tewali n'omu ajja naye njagala okweyambisa obuyinza bwange kubanga waliwo omuntu omu yali alonze ebisumuluzo bibiri wadde byonna byali tebiggulawo nonze njagala gwe mbampa piki ebyekyo biveeko kwanze nali nze n'epiki osaga jika bya bukwakulizo nze nga njagala ababooda beeterewo enteekateeka yaabwe gye baagala okuwangulamu piki yaabwe njibawe naye ne bampa enteekateeka eyo abakulu be najjako piki kaakati tunoonya omuntu oyo omuntu oyo abula nebuuza ku bakama bange abananyini piki abaaliwoawo ne bagamba naye tukoze tutya be bandekera abo abakampuni ne baŋŋamba nti nno nedda tuba tuvudde ku tteeka lye twateesa biki kaakati mu mbeera eyo ne ŋŋamba nti aa kansooke nnindeko kko nze neŋŋomya abawagizi bange ne bagamba piki eno erina okugabwa mu bulungi ne mu bubi ne bwe luba si lwa leero kati tulaba eyasuula ebisumuluzo nti ebisumuluzo tutandika okumaakinga wana we wagenda ogende ng'oddamu oyitawo tulabe najja n'ayitawo era we yali yasuula ekisumuluzo ekyo ekiggulawo netulabawo n'abikulawo bw'ati n'akikulaga kyaliwo ekisumuluzo kyaliwo naye bakyali baffe tebaakiraba bulabi ne balonda ebisumuluzo mwenda kyokka nga surprising nga byenabyena n'obufubifu kyannuma mumutima kuba naye njagala pisi ekyesule nga egenze kirekawa brand yo because abasinga abamanyi mwabafera ekituufu naye mukama katonda ono bw'aba nga ali naawe bintu bingi nnyo bijja ne bikuyitako buyisi ne bigenda pikipiki eyo twasazeewo tugenda kugigaba omwezi lunaku lwokubiri lwa wiiki ejja kulayira si enaku z'omwezi abiri kati kulwokubiri olwokubiri olwa wiiki ejja ndooza enaku z'omwezi zijja kubeera 28 enaku z'omwezi 28 omwezi ogwokubiri tugenda kuddaomwezi ogwokusatu tulimu gwakumeka gwakubiri nedda gwenyininyini gwetulimu omwezi ogwokubiri tugenda kuddayo ku makutano ngenda kuyita ababooda bange mwenna mbakowola ku makutano ngenaku z'omwezi 28 mujemba we pikipiki yammwe pikipiki eyo sirina kyenjikozesa nze kenyininyini simanyi piki sirina interest mu piki naye ate mwe mugiinamu interest piki eyo njirina nkonkomadde nayo sigimanyi nagimanya naye njagala mwe muba mugitwala mukomeewo ng'ensonga ebaleese kuwangula piki sigamba nti kivulu kuyingira ngenda kusaba obuzindaalo butono bwakwogererako
mpitene baganda yangu bana mabudi baje babeyo mbakwase piki eyo ngamwe mumbulide nabutya yimwagalo kujiwangula ngatuna atero kumaliza ekifunga bwacho ono nabafu abawagizibo emitijo abasajja bajimalawo eh yemizeja fe yemizeja abawagizi bange bwabatonona yatebabawo nebi anebyo webitonona yatebibawo byasensudde emitijo omusajja najisanga nga awizo gayizige zazza kiro nezibiria manager yangamba kubachati omwana namulabye nga asonjole obutibwa ati nengene nimuga sebo chichi munanga kanzi yankubulie munankube golo tadangu muta na na abo akisubo baba muyanga kanzi yakunyonyole munavayo muti yangamba olala tadangu mukutu munange no biebye naye ensonga ya pichipichi tugenda kujikwasaganya bulungi era pichi ino kuwebwayo Togena juwa chaliwo. Si shobola nze baboda bonna bachali bange. Ababoda bonna batwalanga bachali bange era nabajitutte era ali bachali wange. Kubanga boda bonna mu Uganda bonna bachali bange. Sina muntu gwengenda jiwa mbuno olw'okuba mumanyi nedda. Kabula munna mukisa yajja jitwala. Nga tunatera okumaliza. Esebo. Oli DJ. Oli presenter. Gwensonga ya munamasaka munno. Omukulu Edikenzo ojogera kochi okugamba nti file bongo lirutaya talina luyimba lusinga lulwe manyi gwenga DJ talina luyimba lusinga lulwe manyi anze namulabye musuza ekigambo ekyo kyogeredde mu busungu banamawuli amuli bazibu mutuvuganyo speed n'ogenda obuzo omuntu ebuzo kumukumunga ate omusettingira n'embeera y'obusungu musajja oyo mwayogedde naye naye nga mulina engeri gye mumuteekateeka ku pressure nagenda walizibwa okwogera ekigambo kyateetegekedde bulungi ekituufu tuwe ekitiibwa file bongo yutaya batuwa omusingi gw'endongo omulungi ate n'akola n'ennyimba eziyina sawundi omulungi nga n'olunaku olwaleero tukyazipulayizinga n'olw'ensonga eyo mwayogeza muganda wange musuuza bubi mwamunyiziza ne mumalaga mwogeza mutyo naye naye akimanyi nti omusajja yalimu amaanyi Banamole bamuvuze speed. Mumuvuga speed nga mubuza omuntu ebintu. Bantu mmwe ne mumala okututomeza ne mubidusa emisinde ne mubitwala ne mubiraga Obuganda. Ne tuli okatuvu mwanno n'olyoka ogamba kye kigenda mu maaso. Naye nga musuuza mwamuvuze buvuzi speed. Naye yennyini ekituufu akimanyi nti nno file bongo yutaya musajja wa maanyi. Akasemberayo ddala. Weewaawo. Badije bekolo wabawadde warning nga wakagenda ku stage. Kitegeeza kikuli ku mutima. Kicho bagamba kati kibulu kyaze wamazo kikola abantu baze bakuwagide kicho bagamba kati mu kamera. Badije bekolo mbagala nnyo muli baganda bange. Mpanye kitiibwa style amwe gye mukuba nnungi nnyo kubanga ngaya nepitake mu kibala nensanga nga abantu bali bwe bati ne ngamba nti nti basobola kusanyuka bati nga bimukuba sibiri munsa. Nze kyemba saba kiri kimu kyokka basaba respect. Gana fe tujibawa namwe mubankoye muyimiridde mugambanga nti no buno obusajja nabwo bwajja n'ekintu kyabwo n'ekikoze kifunye abakiwagira naye obuzibu bwe buva omwana w'ekololo mutega microphone n'agenda asabula abo tebalina kye batugamba bintu byabwe bya mukyalo simanyi mbu bikola bitya biki kati nze ekisinga okunnuma kyekyo ng'abantu bwe bagamba nti nno ba mukyalo batuleetera akasente batuwezezzaawo batuwanise waggulu obanafu ya boto nange mulimba mpuli ya bubi nze boogere ganze oba ogereze ne bafaani baffe bonna kyebagamba kiri kimu nze babanja kimu respect bakyali bange nti bw'obeera ng'olina mu kamera gy'oli tokyamukirira lwa kamera eyo kudde ate kuvuma SSUUNA BEN mbwebakuba binyaanya bya mukyalo si bya mukyalo buladi tera okuyitaayitayo n'empuli yanga namwe mutandika obusasaamu ate mubusaamu ng'enduulu evuga olowooza evugira ki eba n'ensonga lwaki enduulu eyo eba evuga kiregeza nti waliwo ekintu kyakabi kye twavumbula nammwe mukiwagire obanga tosobola kikuba yagaliza akikola omwagaliza emirembe nga badijja abamu abalungi baati bampostinga nakaawo ne bagamba ngene mwagire SSUUNA BEN neera waliwo abatugalo ne bagamba bani abakutimbako webali bantimba ani naani Shiru yantimba ne Nimrodi yantimba ngandange Nimrodi oyo oba abalala tebakumanya abata kutimba kakati njagala nkubuulire omuntu yakyogere ntya omuntu yena yenayena n'abagwira mu industry ne bw'aba ajingiddemu mu bulungi oba mu bubi era mumumanya singa muba mu industry eyo kati oyagala kuŋŋamba mbu waliyo omuyimbi atamanyi fresh daddy taliyo taliyo wadde yagwamu mu bubi
Nera ba mutegera. Nti waliwo musajja zokutabulira ebintu. Musajja avudde wona atabulira ebintu yakola ayimba nyumya. Niyi kati kikyennyo ngwe biti ebyo. So sinza kola kivulu ngekyo omuntu omu nenfuna abantu abali mitwalo ebiri. Nga nange ntula ku gundi, nga nange nyiga nyimba, nga zo nyiga n'ogambo tomanyi. Tewali DJ atamanyi SSUUNA BEN kya bulimba. Tukunize nera polisi ekuyite, nga bakuyita omwaka oguwedde. Ah, kakiiko k'ekyalo ke katudde. Nekagamba kino situkirabanga. Ne tusulanga tutunula. Situkirabanga era edansa. Baagaye ne tulabula SSUUNA ng'ayitawo simanyi naye naalirambizi kubanga ate njirya wakyusi. Bannange.